our dear head teachers, the former vice chairperson, Kohea Primary, Social Teachers Day. Before I address you, I would kindly request my colleague to say a word of welcome to you all. Invited guests, dear head teachers, ladies and gentlemen, good afternoon to you all. Good afternoon. I want to take this singular opportunity to welcome you to this important day of our diocese. My Lord Bishop, we are glad to see you. And I am happy we are going to clap for you. In school, they teach children, and mainly they touch three areas: the knowledge of the head, the heart, and the hands, to make a complete child. To the communities, they bond together, they connect the children, they boost the confidence of the children, the learners, for the children to learn to speak, for the learners to learn to lead, to organize. It is these wonderful teachers. They motivate these learners to pursue their dreams. Bishop, I'm sure at one moment, whether you knew it or not, the teachers influenced you to become what you are. And I am proud to say my teachers inspired me to become a teacher of the quality I am. These teachers that you're seeing build communities which help our children to develop. They assist in developing holistic human beings. They develop peace in the communities and societies where they stay. And above all, they demonstrate the importance of education. It is at this point that I appreciate all the teachers here present and the teachers out there for doing a wonderful job. Please thank you. Thank you, Michael. First of all, to the owner of the venue, Doctor, thank you for having us. I wish to thank all the head teachers for the support and the funds you've given to make this day colorful. Allow me to thank the teachers. The teachers, thank you so much in coming over in overwhelming numbers. Please clap for yourself. We are very happy to see you. And I believe my Lord the Bishop is also very happy to see the overwhelming number when he's meeting us for the first time. I wish to thank the invited guests. Thank you for honoring our invites. The chairpersons, my dear colleagues, thank you for the collaboration and for the mobilization. You're welcome. Please. The executive, thank you so much, both secondary and primary. I honor you and I humbly appreciate you. I would like also to thank the service providers for making this day colorful. Allow me to thank the choir, especially the last hymn depicted to the bishop, that you also have sweet voices. Allow me to thank the Social Education Secretary. Thank you so much for driving us, your steward of hope and encouragement. Allow me to thank the Archdeacon, our Archdeacons. Thank you so much for guiding us, for supporting us, and for marketing our schools. Allow me to thank the pupils that you've left, because they are our customers, and the parents. We thank them very much for entrusting their children to our schools, my Lord the Bishop. Allow me to thank Mama Bishop, Mama Catherine Chinto, for the Esther ministry that has really created a huge impact in our school. I would like to thank my Lord the Bishop for the support, for the encouragement. Because of you, we are achieving a lot, and yet to see at the end of the day your support to be here. Our achievement. Long live our dear teachers of Mukono
Azina mwami kyakula kya ssebo webale tulagako akoze mwana nakula bwati nakola tuba ku mmeeza yaffe tukkiriziganyizza iyo weekayo yagenda okusoma. I salute and recognize our former DO Konogoima, Mr. Sirwanja. Thank you for walking and living the legacy many ought to follow and emulate. I am exceedingly humbled, our Lord the Bishop, for being invited here to witness the touch. Connecting God to the knowledge God gives us, to the behavior and character that are emulated to execute God's work and purpose, to maximize professional excellence. These were key message that everybody present here ought to walk away with and not remain the same. Today is quite unique in my course of work because I am a person, servant of God. This is my own day. I am part of this kind of, I had to come. I want to thank this loud hand clap for this. Who brings out the professional competence and the reality of the world that is professional. I'm proud of you, sir. Thank you for bringing the plight of teachers. I remember when we were shown the office, we had a vision. I came here. I used to be among the worst performing districts in Uganda. We could rank a position number 10 from the bottom countrywide. 20 among the 20. And I remember we took the 9th position from the bottom. I remember that year in the period of performance. That was a challenge to us. And we had to organize ourselves to ensure that we get out of that kind of public embarrassment. Our Lord the Bishop, Kayonga has 88 Church of Uganda government primary schools by record. That suggests we have the highest number of schools in the district, up to 167. That suggests we must prove the lead, and being a DO and the Church of Uganda Anglican, I had to do a lot to change the mindset
the time I assumed office, that was 2022. Period 1, we are at 65.1 pass rate. The balance, or the remaining percentage, implies failure rate. The following year, we shoot 77.9 pass rate. In the following year, after that one, we shoot 84.6 pass rate. Last year, we shoot to 92 pass rate. In the space of years, 3 years, which I'm making in August. That impressive performance progressively has not just come single-handedly. It has come with a number of challenges and support, but above all, it has been good. I want to thank the teachers of secondary, especially in my area. They have done a good job. We have been having a lot of issues, our own bishop, that we give them from primary, the products, give them hard time, but they do a lot to ensure that our students get performance and qualification, grades that makes them proceed. Our Lord Bishop, today is a remarkable day to inform you that amidst the challenges we have managed to progressively improve. And we want to thank the support of your office, and especially, yes, thank you for the exhibition of that professional excellence and dialogue. Today's professional dialogue and connection to God sets a firm ground to ensure that we move forward as Kayonga does at the diocese. And before I hand over the mic to my senior committee, I humbly request, drawing from your spiritual word you shared here with me, we don't have of people that are raised by teachers, but they forget. I want to take this opportunity to pronounce and seek God to give life to our Honorable Lugolobi Amos. And whoever hears that name, let us clap for that Honorable Amos. He has not forgotten the teachers. Our Lord Bishop, Honorable Lugolobi has helped funds that have transformed the Church of Uganda schools in Kayonga. Not only Church of Uganda schools, but even other denominations. To report to you positively, our Lord Bishop, yesterday we commissioned buildings of Niza CU, Church of Uganda, Nateta CU, Church of Uganda, Namusala, we are yet to get there, Kasana CU, Chiwangula CU, Chiwosa CU. We are kubanga abasomesa bano bonna abali wano baba secondary oba ba primary oba wandako eddusu ngadiyo ekyo nkimanyi bulungi. Bishop bw'atakuwandako eddusu tetukuwa ssomero, n'olwekyo Bishop mwongere engalo. Ate ssebo njagala okwebaza ofiisi yo okunnonda okubeera chairman wa Board of Education mu diocese. Nebaza Katonda obwongo bwange, twebaze Katonda abali wano. Bishop bw'abadde ayogera ndabidde ddala nga yazaalibwa basomesa newankubadde ekyo tera kitugambye. Naye abasomesa be bamuzaala kubanga bamukuza bulungi, ebigambo byaleese nga byebyo byennyini ebyaffe.
kamu balina ebintu byabwe bingi balina n'olulimi lwabwe. And that's why sometimes teachers are not understood. They are misunderstood and they call us bad people. Manyi basomesa bankutu, manyi tebawulira. Naye lwakubanga batugamba ebyo, baba tebamanyi lulimi lwaffe, naye Bishop olulimi lwaffe olumanyi. Tweyanzeege, otubuuliridde nga totuweebudde, naye ng'ate otukubye obuggobo. Weebale nnyo ssebo, weebalire ddala kutusabula buggobo. Lwekyo abasomesa njagala kubasaba ebigo bya Bishop byaleese wano okukola obulungi kyekisinga, kubanga ebyaffe mubimanyi. Scheme of work ogirina, naye bw'oba ogirina efaanana etya nungi. Lesson plan ogirina, naye bw'oba ogirina efaanana etya nungi. Abaana bo basomesa bulungi, abazadde bakugerako ng'omusomesa omulungi. So obulungi obwo buli mu Yesu Kristo, nange bwe mbasibirira bakadde bange. Obulungi obwo nange bwe bantuuse yeewo yimanzi omuntu weena azaalibwa eno ekanyooga namataba kyaguwa ne mukono. Nange bwe bwantwalayo. Abeere nammwe. Emmere n'ebifibinza okatuga amazina kutugasalako. So Bishop njagala okwebaza Bishop n'abasumba bonna, ate neebaze n'abateeseteese omukolo guno, bane mwebale nnyo, mwebalire ddala. So Bishop webale kuteesa bulungi, mbadde mbeera nnyo ku mikolo egya Lugazi Diocese, egy'abasomesa ba Diocese y'e Lugazi, naye mbadde sifunanga mukisa kubeerako ku mukolo wa Mukono Diocese. Ssebo webale nnyo, webalire ddala Bishop. Akaseera kano kalungi gye tuli, wannyinaze Suzani ssebo yantendeka amazina gano genzimye olabye wano, nga tukyali ku Kiwuli Primary Teachers College. Yali minisita wange owa entertainment, ekitegeeza amazina gano gonna genfunfudde gage. Suzani weebale. Akaseera kano kaba kalungi gye tuli, nga ddala ffe abasomesa, kubanga tufuna akaseera ak'okusanyukamu n'okusharinga ne bannaffe, ate netwezira bulujja. Emirundi egisinga abantu tutera okweteekamu ebyokukola, tusomesa abaana bayite. Kadde wange Bishop ne tutafuna akaseera kwetiza bujja obulamu bwaffe, naye bwe tubeera wano tuteekeddeteekedde tufuna akaseera ko netweza bujja, ate tulaba bwe tuludde okulaba. Nabi wano abasomesa be naleka ebukwe bwe bali wano, waliwo abasomesa be nakozesa interview e Kayunga, bonna bali wano, waliwo mikwano gyange. Tetulina maanyi mangi kuteekateeka mikolo nga gino, newankubadde twalibadde naffe kitukakatako okuteekateeka egya bonna, y'amaanyi oluusi gatubula. Kadde wange omuteekerateekera naffe tuddamu amaanyi. Nange nenzija wano nenzira ku mazina, basomesa bange ne basanyukako nga bandaba mbiibya, era ngenda kubeera wano kadde wange mbiibize ddala.
ne tenti zino banaaba bazijjayo kasaba n'atulekera omuziki ezijja kufaayo ojja kusigala wano olina amazina basebo ne bannyabo njagala abasomesa baffe bano muleme biseera byonna okweteekamu embeera etasanyuka tubeera mu mirimu gyaffe yesu tubacunya ba-inspector nange bwe nzija ku masomero mbabuuza schemes of work lesson plan teaching aid ziruwa work covered aluwa awano sijja kubibuuza era sintanga kubibuuza njagala kubuuza muwendo gw'amazina g'ozinye olwaleero n'omuwendo gw'emmere gyetulidde kadde wange sijja kutwala budde bungi seera kano manyi kakusanyuka njagala kubayezaayeza okutuuka ku lunaku lwaffe luno lw'abasomesa ate era mbaagalize omukolo guno omulungi sebo netambujja ne bwetugudulamu pulezidenti wa koreya bwe baba tukkiriza notambujja ne tuguddamu era tambujja era ne tukomawo tewali buzibu neyanziza nnyo neyanzeege ja kusaba mukama atukuume nga tuli wano ate era atuze bulungi tulaba tutuusize We are going to appreciate special people. To begin with, Binary Bishop, to award these gifts to these is the Reverend Canon Godfrey Kagoy. Department, we know it's what it is because of your effort. So we want to appreciate you the same way. We thank you for the exemplary leadership and the commitment of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Abantu bano bakukoledde okulina busi okulembeza wakoheya executive besigamiziddwa ku academic knowledge 12 academic kuba chairperson tuita chairperson wakoheya academic sabadde konyo nga chairperson oyo akwanaganya amasomero sabadde konyo bwe abantu batuyambako okwanaganya empuliziganya obaofisi ebyenjigiriza okukadayo wansi abantu abadde bakoze munene nnyo okukumakuma abasomesa abo bakola omulimu kati nzigisobola kutukula bainspekita bange abantu batuukayo bakola enkiiko okusomero byetaagisa abatuukako okugeza tuba tuli mu okuzimba kathidra amasomero abo abaita abakomeze baabwe beekozemu omulimu abantu nno banoonya ensimbi ezimba kathidra era wabadde omugwakolebwa kwa 20K twagijjamu ng'amasomero kati 49 naye nga zaava omusomesa ye musomero yaffe Uganda waye emitwalo 2 kati abakola abasomesa abakweta ensimbi era bakirakwasazika sisobola kale netuvaa tuna abantu bakoze omulebe basiime kubebaza kubanga bagirina esetuku zebakti ate n'okuzibegeza ekyosenga
abasinga abo okuyomba basudde obuvunaanyizibwa bwabwe kubanga omuzadde nga omwana wakola kusobola asome ate mubadde muli mu nkiiko ne mukkaanya batabera mu nkiiko abazadde ngaabo abasinga obungi abo abayomba singa okinoonyereza balinamu nabaana basomera abo bataberamu baana kati balowooza nebisisema bawayo esente z'okudya bazisasulaye so nga ate ensimbi babakkaanya era abakuba babakkaanya nze ndowooza abawaaba sibamanyi byakuwaaba nalowooza tanakuwaaba baaligenze mu masomero gye bateesereza ensonga eyo basibisa ensimbi bategeera lwaki zaateekebwawo era zikola ki kubanga nze ndoza nti wali ekyokukola ekituufu kuba ne bwowaaba ate mwakkaanya abasinga babanga tamanyi kyebakyogerako kyo ne kireeta obuzibu abazadde bano baba beerabira obuvunaanyizibwa bwabwe era okubanga abaana asinga obungi tebali kyamisana asobola gasinga abaana abo basobola bulungi bagwa ebibuuzo era nga bwekimanyi obulungi nti omwana nga muyala tasobola kuwulira namba bweti nga malira nti olubuto oluyala luba na matu Lunkuma Registrar Katonda nze chairperson oba president wa Church of Uganda Schools Mukono Diocese eza primary nga tulina amasomero 249 amasomero ga primary nga gogo no Registrar Katonda nze mbakulembera abakulu b'amasomero olunaku lwaffe olwaleero 14th of June lwe tubadde n'olunaku lwaffe olwa diocese lwe tuyise Diocesan Teachers Day nga tulina theme yaffe oba omulamwa gwaffe gugamba teachers reflecting God's goodness tegwe omusomesa gw'olaga ekitiibwa kya Katonda kubanga Katonda yatukwasa abaana ab'okusomesa bwe bavaamu nga balungi ekitiibwa bakiddiza Mukama n'olwekyo ffe ndabirwamu ey'okukola obulungi obwa Katonda. Lunaku lwa leero Bishop waffe yabadde chief guest era tumwebaza olw'obudde bw'atuwadde n'aba head teachers bonna abazze abawula abazze naye nga ekyetusanyusiza olunaku olwaleero tusobodde ngaffe abakulu b'amasomero aba Mukono Diocese okugulira department yaffe emmotoka tuwadde tulaba ngaffe abakulembeze nga tugenda okusinkana bannaffe nga tukozesa mmotoka zaffe oluusi nga tukulira ebyenjigiriza alina genda ku bodaboda yatugamba olunaku lwaleero ekirabo kye tuba tusonda ffenna kwe kulaba ng'ekitongole kyaffe eky'ebyenjigiriza kifuna emmotoka era ne tugamba nti mmotoka ki gye tusobola abaami bayinza ogaa emmotoka nga ntono naye eyo gye tusobodde era olw'ekisa kya Katonda twebaza Katonda kye tubadde tuluubirira leero tukituuseeko twagadde okwebaza bannaffe abali abakulembeze olunaku lwaleero lubadde kwebaza abakulembeze abali ku executive ekufuga amasomero ga Church of Uganda era twebazizza abaawummula nga baali bakulembeze naffe ffennyini ne twebazibwa olw'ensonga nti taamu yaffe eggwako mu August guno omwaka kati tetumanyi oba banaatuzzaako naye tukoze ebintu bingi taamu yaffe tusobodde okusapootinga okuzimba Synod Hall Synod eri ku diocese abakulu b'amasomero baasonga miliyoni esukka 10 okulaba nti ezimbibwa ffe tubadde omusaale okukola cathedral okuzimba cathedral 20k twatandika taamu eyaggwa twawaayo miliyoni 38 taamu eno tuwaddeyo miliyoni 49 nga bonna bwe effort eva muki mu makulu b'amasomero ku taamu yaffe tulabye nga tutambudde ne tusinkana bannaffe ne twekolamu support supervision kati tulaba amasomero ga Church of Uganda gabadde nga gakola bubi mu PLE ng'era bw'oba okebera mu mawulire otandikira wansi nina essanyu okubategeeza ti kati amasomero gaffe aga Church of Uganda tukolera ddala bulungi era tulaba essomero lyaffe for example eryakawuku last year mu bigezo bya 2023 be baasinga mu Mukono district tulaba nga Mukono municipality Mukono boarding ever ebeera on top amasomero asatu agasinga Mukono
mu Mukono municipality Mukono boarding ebeerako tekyayisiza abaana mu 3rd grade tekyayisiza abaana bonna bali mu 1st and 2nd grade n'olwekyo tuli ku mutindo kati ogwa waggulu ddala nga tugoba bannaffe be tulabirako si ba competitors bannaffe be tulabirako ab'enzikiriza endala n'olwekyo kati tuli ku top ekyo tukyebaza nga ffe nnyini executive yaffe ng'ekulemberwa nze ffe twesaamu omulimu ne tugamba katugende nga tukola ki nga tusupervisinga nga tubawa support supervision. Ekirala kye twakola natandika lunch for all program mu masomero gonna ga gavumenti tulaba nti Mukono diocese 99% amasomero gonna buli golabako CU somero lya gavumenti nendeeta program gye bayita lunch for all okutandika okuliisa abaana mu masomero. It was my initiative ne executive yange nesanya okubategeeza ati kati register 95% amasomero gaffe gonna galya mu bulabirizi. Kale ebyo tubyenyumirizaamu nnyo nga tugenda okumalako ekisanja kyaffe diocese tugibadde pattern fashion era ekitongole ky'enjigiriza tekisese kyekimu lw'amasomero kubanga tosobola kikkiriza nti abasomesa basusse mu 1,000 olunaku lwaleero. Olunaku olwaleero tusobodde okulabira abasomesa 1,215 teachers abazze naye olunaku luno lw'abasomesa kusanyuka okwemalako stress teri scheme of work teri lesson plan kale ne tuba nga tujja n'okumanyagana kuba abamu webbaale tasingalangako w'emukono naye olwaleero kati bali wali bazina bakyakala neebaza abakulu b'amasomero abamobilizinze okuba nti tutuuzizza abasomesa 2,215 mukama yeebazibwa olw'ekyo. Omutindo gwe tutaddeko amasomero gaffe aga Church of Uganda tuyita abazadde bonna tusooka okwebaza abazadde abatuwadde abaana kubanga abantu abasinga balina mentality nti ebintu bya gavumenti tebitambula era waliwo lwe balinanga engombe egamba bonna bakone naye njagala okubategeeza amasomero gaffe gonna gakubyeko bwe gati ge gasinza abaana abangi n'olwekyo twagala okwebaza abazadde okutwesiga ate tuba promisinga titwagala tubalage nti ddala amasomero ga gavumenti gakola lwaki ge galina abasomesa bali qualified. Tosobola kusomesa mu ssomero lya gavumenti nga toli qualified. Kale olw'ekirabo ekyo twebaza Katonda. Ate twagala okutegeeza bannabyabufuzi omulimu gwaffe muveeyo mu supportinga amasomero gano kubanga mukolera gavumenti naye tulaba abaana b'ebyobufuzi mujja ne mugamba abaana timugende muliri essomero mbawadde basari. Amasomero gaffe aga gavumenti aga Church of Uganda tegabugaba fu basari kubanga they are profit making what institutions. N'olwekyo gwe you politicians bw'oba oyagala omwana asomere mu ssomero lino mu supportinge ng'omuwa ebyokozesa ebitabo pens uniform mugulire uniform ebintu gavumenti byetakola ki byetawa naye tubayita mujje mutuyambe mwe ba politicians mwandibadde musooka kusupportinga by okubuulira abantu obulungi obuli mu masomero ga gavumenti. Ekyokubiri nammwe mwennyini mujje musomesezeewo abaana kuba kijja bakwatako. Amasomero gaffe gakolera ddala.